balamsi zako hamujye bale ko gye mukwasaganya nsubira muri bulungi nyo obulamu bugamba butya mwe bale kubera gye muwangaliza okay kakati waliwo ensonga okusinza kuchoro chikanafunye ensonga ya Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ne banakibiina kya NUP jukira bano bala gadanti tebakanya na byava mu kulonda okwaliwo ngenda kusomeza 10 na limu okwali ndala okwa president ebaka babivako naye okwa president okwe basinga okutunulira ennyo president Museveni mu byafuruma ebyalaga nti yabangula bitundu 5 munana ku 10 okusinza kulangira okwali official okuvewo mukulu byabakama ate bo Kyagulanyi yafuna bitundu 3 mu 5 webityo ye yagamba ntakesiganya nabyo eranga muze muulira Kyagulanyi nga jakasuka ebigambo kino na kiri nga bagamba nti bagenda kuwakanya okulondebwa kwa president Museveni mu mbeera yonna esoboka jukira bwogenda bwemala okulondebwa zibeera ennaku 15 zebabala 15 days ze mulina okukozesa okuteekamu okusaba kwammwe n'ebyetaagisa byonna wagala ze mulina okuteekeramu ze mulina ofayiringiramu buli alina petitioni buli alina okuwakanya kwonna owebwa ennaku 15 okusobola okuba nga oteekamu okusaba kwo bw'oba omusango mu kkooti Bobi Wine ne ttiimu ye we twogerere olunaku lwaleero ziri ennaku z'omwezi 3 mu lumu ejjo lwe bataddeyo petitioni yaabwe mu kkooti eraga nti babadde bawaaba omusango naye okusaba kukyona okugenda nabye nga kigamba nti bannamateeka ba Kyagulanyi nga bakulembeddwa Omeri and Company Advocates babadde bawandiikidde omuwandiisi wa kkooti enkulu nga baagala abaweeyo baweeyo okwemulugunya kwabwe ku nnaku lw'eggulo ng'ennaku z'omwezi 3 okusobola okukwata ennaku 15 eziweebwa ennaku eziweebwa era nga ziggwako olwaleero ku Sande nga 3 mu lumu. Then omwogezi w'essiga eddamuzi Jameson Kalemani n'akakasa nti yakakasizza okufuna okusaba kwabano n'abategeeza nti badde mbasabe ku Mande. Wabula ebiwandiiko ku Chief Justice ebyawandiikiddwa Chief Justice Alfonso Owiny Dollo nga byateke ku notice board bigamba nti okusaba kwa buli kimu kwabadde kuginako ma 31st lwelwaleero. Kwega briefly ekiwandiiko kino amakulu agakirimu gali nti bano bagenze ku kkooti okuteekayo ebintu byabwe ebiraga nti baloopa omusango. Omwogezi w'essiga eddamuzi Jameson Kalemani n'abagamba nti nedda mulina kujja ku Mande ndowooza engeri gye weekend. Kati naye ng'ate kiri ku notice board kiraga nti ku Sande y'olwaleero nga 3 mu lumu buli kimu ekyekuusa ku misango gyonna egiwaaba lwe girina okuba nga kiteekebwayo wabula oli yabagambye nti mujje ku Mande muteekemu okusaba kwammwe. Ate nga Mande olw'enkya zijja kubeera ennaku z'omwezi lumu February kitegeeza ennaku ez'okuteekerako omusango mu kkooti ziba ziyiseeko. Ennaku 15 zibogererako kati ekibuuzo kiri nti enkya ku kkooti abakulu bano abali UP abakulembeddwamu Anthony Wameri ko lawyer waabwe banaasobola okufayiringa omusango guno ne gugenda maaso ng'ennaku 15 eziweebwa mateeka ziyiseeko. Ne kuli nakibabuuzaako nti ennaku bagamba past weekend nga kweziri oba nga tekuli weekend days kubanga story twagikola ng'ennaku z'omwezi twagikola ku Lwokuna I think yali Lwokuna oba Friday twagikola yasooka bit of it nga tugamba nti abakulu bano bwe kibanga ennaku zigwa ku Sande banaamalako batya era y'embeera eriwo sooka tusabe tulabe nti enkya maybe tujja kutubimanya nabyo oba okusaba kwe kunaba kukkiriziddwa oba kunaba kugaaniddwa. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.